nkana ntitusinkanye ku byonyo ebipya ebyabaganda baffe mikwano gyaffe mulimu ennaku nti buli lwobaovaako omuntu ne bwe kuba kufa kwennyini omusabira agende mu jjana teri jjana gye batambula mu butambuzi ne bayingira bamala kufa naye ate waafuuka abo kati ekikaabiza omuntu gwe wasabidde agende mu jjana nga alina kumala kufa kiki eyo ennaku gye tulina nti tuyinza okubeera nga mu kiseera kino tuvaako mukadde waffe mukwano gwaffe muganda waffe abamu tumulinako ebyenkizo atusomesezza kuba nze ndi muyizi we mu kiraasi si muyizi we w'engeri endala yonna ate nansomesa nga ndi muyizi we mu mirimu gye tukola kubanga tuzze tutambula naye mu House of Zaka Dr. Anas Kaliisa ate mu ngeri yemu tuli ba mukwano kale bw'aba nga agenda oluusi munakuwala naye kino kirimu ekyokuyiga nti bulijjo organization z'obusiraamu ebiseera ebisinga obungi abantu babagagambulamu nga gambule oli oluusi ne batuka nomukasuka obukasusi naye tifunye ekyokuyiga era ekyokwebuulirira nti mwene organization dokita agivuddemu nga handing over oba agivaamu nga handing over agivaamu nga abantu bamwagala agivaamu nga abantu basobola okubaako kye bamwebuuzaako eryo nno libakkubo ddene nnyo kiba kyakuyiga eri ffe abali mu ofiisi baaliseemu nga tukyaweereza era kyakuyiga n'erimu abali mu ggwanga lyonna nammwe abakulembeze b'obusiraamu gye muli nti ofiisi z'obusiraamu zinyuma nnyo okuzita ng'abantu bakyakulinamu omugaso ngaera okyalimu ne kasupu ke bayinza okukuwuutamu ekyokubiri njagala kwebaza bakama baffe ba directors aba House of Zaka abaterawo House of Zaka eno mwe tutambulidde emirundi emingi okubeera nga nabo bawuliriza embeera efaanana bw'etyo ne bakkiriza era ne basalawo ne bagamba nti aa dokita bw'aba awummudde tewali mutawaana ekyo nakyo kiba kikulu nnyo okuba olw'ebiseera ebisinga obungi nti omuntu ayagala okuwummula naye bakama ab'oluusi ne bagaana naye babeera nga bakama baffe bakkiriza ne bagamba nti okuwummula kwa dokita kubeerewo nakyo tubeebaza bakadde baffe abo nga bakulu nnyo njagala kumaliza ebigambo byange nga mbagamba eggwanga lyonna dokita awummudde House of Zaka House of Zaka yo tennawummula era abali eyo mwenna gye muli esigadde etambula era ejja kutambula kubanga ffenna tukola omulimu gumu tutambulira wamu njagala obakubiriza Zaka mugireete mugiweereze mu bungi emirimu gisigale nga gitambula nti mu busiraamu kito kifaanagana nga bw'oli waaba afudde omuntu bw'afa tekitegeeza nti eswale eweddeko oba ibaada ziweddeko zisigala zitambula nga zigenda mu maaso n'olwekyo mukkirize nti dokita awummudde naye ate mu ngeri y'emu yo Zaka tewummula gw'akola alina sente ze eyo z'okola Zaka tennawummula mu nsawo oyo mweri Zaka y'abasiraamu giweereze era tujja kugitambuza insha allahu taala nga bakama baffe be banaaba batulagidde biidhinillahi subhanahu wataala obugambo obwo obutonotono nammwe bannamawulire tubeebaza n'abasiraamu mwenna tubeebaza kuba mumusaasaanya ebintu bino byonna naddala ebyokuwaayo Zaka tusaba allah abayomu birungi byereere ne dokita tumusabira allah waaba amutadde wonna asigale nga akyatambula n'emirimu gy'obusiraamu era tubeere nga tugenda mu maaso insha allah wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu oyo mukadde waffe omukulembeze w'ekitongole ekyebyenjigiriza era ngaamayuka ku kikolo sharia tetubadde mu kaseera ako tubagattiddwako bakama baffe babiri omu ambasada dokita ahmad muhammad kisuule ali ku lukiiko olwabayima ate era ali ku lukiiko olwa sharia mu House of Zaka alinaku uganda mu ngeri eyo ate era mu ngeri emu egagatibwako omuwandiisi w'olukiiko olwa sharia mu House of Zaka alinaku uganda sheikh byekwaso ojja kusaba abeere nga batwalira ku salaamu assalaamu aleikum warahmatullahi wabarakatuh ate mu ngeri emu ojja kusaba ne dokita muhammad ahmad kisuule ambasada abeereyo abeere nga twala ku salaamu n'obugambo bismillahi rahmani rrahim alhamdulillah wasalatu wassalamu ala rasulillah muhammad bin abdillah wa ala alihi wa sahbihi waman saara ala nahjihi ila yaumi ddin baganda bange mwenna abali wano
ku mukoro guno gw'entwalo okubeerawo gw'ebyafaayo nina ebigambo by'amadaala ag'enjawulo. Okusooka nze ndi memba 21 abatandika ekitongole kino ekya Zaka. Ekyokubiri ndi memba ku lukiiko olufuzi olwa management board of directors olwa House of Zaka. Eddala eryokusatu ndi memba ku lukiiko olwa Sharia olulagirira entambula y'emirimu era House of Zaka okusinziira ng'obusiraamu bwe bulagira. Olwaleero ebigambo byange bya mirundi ebiri. Ekisooka njagala okwebaza mukulu wange Dr. Anas Kaliisa asobodde okutuvuga okutuusa olwaleero luno. Nga Kaliisa tannabaawo njagadde okwebaza Haji Nyanzi ono era njagala oyimukeko abantu bakulabe. Nyanzi ono ye yennyini yatambuza Zaka okugifuula Zaka era n'okugijja mu pocket n'efuuka nti erina ofiisi nga tugitadde ekamwokya. Yakola nnyo emirimu mingi okutuusa lwe yatuuka ku levo n'aga bannange nze siri seeka naye ebintu bibambuuza kati byetaaga seeka era we waviira tulede Dr. Kaliisa sheikh expert mu Sharia akwate Zaka agiragirire era tumwebaza nti agiragiridde era asobodde okugitunda eri ensi ensi n'etegeera nti waliwo House of Zaka era n'asobola okugisengula okuva wetwali tuoperating na kayumba katono kali bweru wa kibuga naye nikatuusa olwaleero nti tuli wakati mu kibuga era ku Zaka za umma zetusobola okubeera gye tuyita nti headquarter. Mwebyo byonna ebyo twebaza Dr. Kaliisa atujje wetu akwatirira ku Nyanzi ennyumba n'etereera era neeyimira bulungi n'agiwa ne publicity n'erinnya erisaana okuwogerwako n'ekitiibwa. Dr. Kaliisa Zaka eno asobodde oginyonyola eri bannayuganda mu kapasite ye nga sheikh ate administrator era kati abantu bonna boyogera ku House of Zaka tebeewuunya kyoyogerako kiki. Bwoyogera ku kuwa Zaka tebeewuunya kiki. Ekyo bwakimaze asobodde okutegeka okutunda House of Zaka ebweru wa Uganda era ensi nyingi ezirinamu Zaka nga institution zimanyi bulungi House of Zaka eya Uganda. Nze ebiseera byabadde bifunda emabega n'enfunya akachasi almost kamwaka mulamba okubeera wano n'okufollowinga biki ebitambula era mu ebyo tusobodde okunyweza external relation ekola ku Zaka. South Africa tuli nabo bulungi, Malaysia tuli nabo bulungi, Indonesia tuli nabo bulungi, India tuli nabo bulungi and finally Sudan tuli nabo bulungi. Yantegekera ne delegation ya baseka bakulu ne tugende Sudan biseera si byawala ne tuteesa engeri gye tunasitula administration ya Zaka. Ekyo bwe tukimala ne tubeera ne internal policies nyingi zikoleddwa oba ekitandikiddwa. Ebitongole bino byonna eby'obusinaamu bino ekitera okubisuula abantu tebaagala kubabala era bw'oleeta ebyokubala nga mwawukanye naye alhamdulillah tubadde tutambula bulungi buli kimu tukyegendereza ebyo ne tumala okubala entambula eri etya enfulumya eri etya kino kiri kitya. Ekyo dokita tukimwebaza okubeera nti abadde administrator apevinga uwe n'ekyo kikolebwe ku lwammwe nimwebaza omulimu ogusembyeyo. Bwe tumaze okwetegereza naye kino tukikoze nze naye direct nga tewaliwo mulala atuyambako amateeka constitution ekintu kyonna bwe kiriba ne constitution ng'erimu ebiwaatwa tekijja kuba makulu. Tukoze naye ebbanga lya myezi esatu nga twetegereza constitution ya House of Zaka ebulamu ki era nze ndowooza gwe mulimu ogutusembyeyo okukola okutuusa olwaleero we tuli wano. N'olwekyo ekyo dokita tumwebaza mu ngeri ng'eyo naye ate olw'ensusso tumwebaza omuntu okutuuka n'aga nti bannange wano wenkoze nga nze ndaba omusingi nkunywezezza singa nfuna okuyambibwako ate ngende ku mirala era mwe tuvudde n'aga nti tugenda wa
tugenda masalamu charity nacho tugende tukizimbe kabo tuzimbe wano abantu abangi bagala wazimbye ajita nyumba yiki tayagala kuvao tayagala kumugambako nindo ozanti kalisa atusetingira presidents zetuko goberera nga umaya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama nubwecho mu capacity yangi nga kisule mu capacity zize mbagambye founder member director member wa sharia mwebaziza nnyo ku nkola gyakozeemu ate ne kulwa bakama baffe nga chairman of board of trustees chairman wa board of director abatasobodde kujja olw'enkiiko ennyingi ze balina era nakati wetuva kati tuva mu lukiiko bantumye okumwebaza era mu maaso g'abakozi be babadde akola nabo ne ttiimu ye nti alhamdulillah omulimu bagusiimye era munyazi mungu amwanguyize wonna walowooza ebirowoozo ebinazimba umma ya nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye n'ekirala kyenjagala okubategeeza dokita tadava mu zaka ng'abantu bemulowooza okuzaza ti kalisa yafulumye mu zaka ekyo si kiriiwo kalisa is a founder member ngaffe capacity emu founder member ate member ku bukiiko obulala obwo obukiiko obulala obutatwala budde bwa time ajja kusigala nga akola era ng'amagezi ge n'experience gy'akoze muno ekola bulungi mu zaka. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Mweyanza nyo abasalabukta Muhammad Ahmad Ajisure. Ebigambo ebyo subira nti nno mutegerere ddala ensonga ekolagana House of Zaka wamu ne Dr. Abdunnoor Anas Kalisa. Mu kaseera kano mukkirize Dr. Abdunnoor Anas Kalisa nga outgoing director agenda kuba nga atuusa obubaka bwe eri eggwanga era n'okuyisa isambu mu buweereza bwe amaze ng'aweereza eggwanga lino ne musiraamu. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم شوكا تشابيو نان سانيو سانيو كبارابا نو كجا اوكويتنيسينغا اومريمو منيني غنو نانكو مغامبايو ايبيان كواسيوا ايري بارنيني بيو هاوس اوف زكا ياتانديكانغا ايديا ان ايديا ngekirowoozo basajja abakulu baatuula Sheikh Dr. Ambassador Vice Founders Founder Members nga banange Uganda empagi eno yokusatu yabaaki lwaki tutuula netuteekawo ekintu nibatuula netuteekawo House of Zaka naye awo operationalizing okugitambuza ituuke mu nkola awo nwawitawo akaseera kubanga ekyo ekirowoozo kyajja mu 2008-2009 netambula naye yatambulira ku Haji Nyanzi n'amuliraanye oyo omusajja omukulu oyo mukulu Kimbugwe ne mukulu ono wengeye yaani Hamza nibatambuza nga bwomanyi buli muntu yenna ng'ajeesamba katulabe gye banaakola ki gye banaatuuka nibatoba niwali nyingatto neziguba boda nezibakuba ebigo nibakola batya nje suuti nibuyulika ku mugongo nze mba joininga ddi ezi 2016 ale 2016 nze wano mazewo emyaka oba esatu naye abo bananyini kuzimba kintu naw fwe bwetwatandika tewali bingi nnyo byetwaleetamu kubanga board enkiiko zaaliwo fekyetwaleetamu transparency obwerufu twamanya nti abasiraamu tebajja kuleeta zaka okujja kuba nga tuleese kitabaddeewo obwerufu accountability external auditor internal auditor holiday aba controller internal control of finance ebyo situtera kukola ki kubeera nabyo okiraba oyo nobambanjulidde nga compliance manager compliance manager abantu bangi tibabumanyi naye yalondola memorandum oba constitution mugitadde mu mateeka ebikwata ku bakozi bikoleddwa amateeka ga finance gakoleddwa n'ebifaanagana bwekyo muntu mukulu nnyo ali awo ebintu byabiina mu na masters namba ate hajati ekyo kikulu nnyo
Yes. Si banji abasulina banji. Era bumbera naye mumusanga bitongole byabalala. Amwa abasiramu tumutera kubagala ababo babaleta nyengezi gezi nokulondola londola. Naye never the staff. Eneri wano vanyuma lwabali abasatu bakansangwawo. Tusimbudde ntuse tuka ntutambula. Mukutambula kwa face tubadde feka. Tubadde ne board of trustees. Tuina board of directors. Bakama bafe tuina ne board ya sharia. Erondola okumanya kino kiri mu mateeka oba tekiriimu. Bwe kiba tekiriimu tukola tutya and so on. N'ekikulu kya byonna neebaza abo webazaka. Bakama bafe abatuteekamu obwesige ne batuwaaki zaka. House of Zaka is a financial institution. Nga bulaba bank. Ne bank otwekayo sente zo nkya n'ogani zijeemu. Ngenze n'okugenda. Naye wano kuba mwoyo gwe mulungi nakusalawo. Ekyo tukibeebaza nnyo. Omulimu omulala gusinze okukolebwa kwe kubuyisa enjiri ya zaka mu Uganda. Kati ebifo ebitoolwamu zaka bingi. Ekibuli, Old Kampala, BMK, Masjid Musa, Ani, n'ebirala byonna. Abasiraamu batandise okukola ki? Naye wamu n'ekyo mbakakasa nti byonna ze tukuŋŋaanyiza mu myaka egyo gyonna situnaweza 1% ya zaka y'abasiraamu ba Uganda. N'olwekyo omulimu gukyali ki? Munene, omulimu munene nnyo. Eyo mpagi ng'empagi endala. Ng'abantu bonna bwe basaala abatabuliigi n'abatali n'abasuufi n'abaki tumala okusaala essaala ya Mungu tumala tugale tukayane n'ezaka bweri olidi ezaka wano waliwo obuseeka wuuno kimumanyiye esabasalafu iwaali wano oli ey'abasalafu tugirina ey'abasuufi tugirina ey'abazeeyi tugirina ey'abavubuka tugirina eya buli kikafesi tulina mushikira naki na kyekyo ekyo era eddaame kwono mukama wange gwe nsigidde era eki obaaga esooka kubeera neutral butabeera na ludda fabasiraamu tubeera mbiwayi please beera neutral ekyo kimu ekyokubiri toleeta ebyobufuzi muki kubanga ebyobufuzi buli muntu alina gyagwa nga mubusiraamu buli muntu bwalina bwakola ki gyagwa n'ebyobufuzi buli muntu alina gyakola ki gyagwa togeza tetwagezaako ntufuna sente za pulezidenti miliyoni 12 naye ebyobufuzi byetwalina abaali batuwazaka sente nyingi bagenda bakola ki okirabye ekyo ekyo okimanyi lwaki kubanga olaatwadde sente pulezidenti tebakkiriziganya naye tebakola ki n'olwekyo please take care neutrality okubeera neutral nakugoba divisions obutajja muki gireke bere neutral abasiraamu bajja kusigala nga bakyakuleetera zaka onawe obireeteramu wasalaamu olidi ngoli bajja kutwala salaamu ekyokubiri tugezezaako ku bunnayuganda zakeno jumla bituse koboko etuse Arua etuse Lango etuse Mwesti etuse everywhere watusibwa tugezaako kubeera abegendereza mu kugaba zaka eno olidi abakadde bagifunye banamwandu ni bagifuna abazeeyi bagifunye abaseweereza obusiraamu ebbanga ddene baseeka mbamanyi tebalina pension tewali amanya ne gye bakadiira oli naye seekuono gumulaba wadde abanoonyayo ono olidi seeka kibaate deputy supreme mufti ng'abanoonyawa eyo gye bali naye abadde tebanoonyayo lwakuba si deputy supreme mufti abadde abanoonyayo ng'omuntu wa house of zaka olidi era abantu bonna singa bali balina obwenkanyi ng'obw'omusajja ono ensi yalikoze eki yalitambudde. Now, the future House of Zaka yeriwa. House of Zaka, future yayo
tujisubira okugaziwa okusinga wano n'okufuna abakozi abalungi n'enjiri ogenda mu maaso kama wange nkusaba enjiri egende mu maaso kyona kitakoleddwa kati kikole kikole ki kigende mu maaso buli mulimu omulungi gubamu ebikola ki ebizibu n'okusoomoozebwa ebitebisobola kubaamu oba bibeeramu bintu ya RC naye ate awali sente amumanyiwa busa tusuzanyirawo tukolaki tukubaganirawo ntulwana ntukolaki naye alhamdulillah mu zakati bikoze eki tebibaddemu ekyo kimu ekyokubiri external auditor mukulu nnyo wadde olina abaana b'internal controllers ba ashirafu n'oli n'abalala external auditor mukulu nnyo ekyokubiri bananyini institution ba founder members be bananyini house of zaka mu linnya lyabawi baki abazaka noli bantu bakulu nnyo abawi bazaka bennyini ojja bafundiza mu kintu kye bayita general assembly zembadde wiiki mbadde munafu natuuza general assembly emu natuuzaki only once last 2 years nga tukyali wali Bombo Road era kati eriddyo wali giyise nejja n'ojanjulira ebintu nga bikoze eki nga bitambudde general assembly nanyini kintu gyabawe bazaka ku boodi ku bukiiko buno obuliwo buno woba okyusa njagalako abawe bazaka recommendation oyinza ogikolerako oba obutakolaki obutagikolerako naye njagalako ki abawe bazaka bebe bakulira ki obukiiko buno otherwise ojja kufuna kizibu omuntu bwabanga tamanyi ngeri gyabewamu zaka ngeri gyakikolaki ngeri gyanagicontrollinga it will be very very difficult nolwekyo londa abawe bazaka obali groupinga nga bwetwagamba groupu ABCD babaita golden simanyaniani ebyo obimanyi ojja bikola ekirala ekyokunyweza abakozi bo abantu bano bemule bawona abatone nnyo bebatutuusiza wano bebabadde mu njiri ey'okusaasaanya zaka bebabadde mu kukuŋŋaanya zaka be okugibala okugitereka akawunti si nyingi nnyo zetubadde tulina nazo era buli mwaka tubadde tugenda tukola ki tweyongerako mu kukuŋŋaanya sente buli gyonna gye bakoma okwesiga ne sente gye zikoma okukola ki okujja naye ebbanga lye bamala nga tebakwesiga tebajja zikuwa olina obbalaga babeere transparent tulina pamphlets tulina magazine efuluma buli mwaka abasinga obungi mugimanyi njagala nabyo biteekemu amaanyi ekirala midiya bakama baffe aba midiya bwe bateriiwo oba tolina lugendo lw'olina sijja kuwanvuya nnyo ebisinga byebyo ebisigadde biri mu ripooti era nga mmaliriza njagala kukwasa ripooti yange eno ono ye acting MD ripooti yeeno njagala gifune ngensi yona eraba eno ripooti ya chairman wa board of directors yagikwasa mukama wange ono agimutwalire inshallah nsaba bagoberere ebirimu tebajja kugenda astray wa sallallahu ala sayidina muhammadi wa alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira weyanzanye mukadde waffe outgoing director house of zaka and work uganda dr abdunur anas kalisa abanabana ebibuzosaidi eno ngeulambuuza inshallah inambalangerabaguza ekiddako
Non. Ndeolito kugambi fei, tezitu kwa atako. Kozi yingi na mungu hao sabu zakae wefude. Eche mude na mirono ukwalachi, wota yingira. Fetu neutral. Mwa tuina wa salafu. Tuina uli Kampala. Tuli Chiburi. Tuina na wataina webali. Haa? Eye hao sabu zakae. Ila kwete wete kukwalachi, okusigala. Na. Tugabe nyingi nyo na enye ujukila last year, last what? Distribution, tuwaga miyo niluenda. Mukumina mkaga. Katuwa wakala mkugami bilio ni mekaka ufakato tuwa tandika. Yese ya kuda mriko dizo, namu. Ya, tewela. Kwari aga dokumani. Usizi la population ya wa silamu. Chiche chiva chisubi wa ila chichi chukumani ziwa wa estimates. Echilala. Kwari aga dokumanya uo jola ka umanya magama usopisa. This is a good question. Look here. Singa, wa silamu ba Uganda watu ora zaka. Ha? Estimate seriwo twali bade tukunganya bilioni 40 omwaka izo bilioni 40 utazifuna for 2 years tusigala mwavu kwanga zaka is uplift standard yo muntu abade wano adewa wano situmala obwavu mwavu kibutonde kwa hini angeliju za kweli mba mwomara wachi. So, 30 billion. Zitusubira. Zitusubira. Singazi kunganyi zibuwa. Chari watu kukwala chini. Aha. Echoku, zewemvono ngenda mu Salam Charity. Ngenda muchi. Salam Charity. Salam Charity. Yabade una yu. Na yeye nubwe ukuzi, hale na yeye niye kwa lachi, niye kula, ito inza kuwani inga bintu bibiri, azifu gugu batonda yeweka. Ha? Wemuweza agende, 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 mwede mugenda. Mwashmuwe uzantori ya joke. Chirunji nyo, awavubuka na woba jiba kwa lachi, participating game, bagambi ya usofu zaka ya abantu, ya abawiba zaka, ya inaba founding member, ya inaba vubuka mabisomye. Ha? Kakati tujirese ngeri stable financially sound olide tusubira ndeja kwala ki ngale ina ne trust ya abantu it will work ndeja genda ha naam assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaykum assalam tibwa siraji kapetu mwana obanga Kakari muzaka ezaka ngabo jikunganya bote ko jigaba ezaka ayaturagiru jitora yenyini ate ya jegabira. Ya, yempaji obusiramu eri detailed. Ya, eri detailed bulungi nyo. Now, chetu sinzo okukola bulungi, tuwale tukola economic empowerment. Mwache nabagambye. Mujukira twagaba embuzi, twagaba endiga, ha? Abuje twagabiranga embuzi, abawali mutasoka bagabira. Abakulembeze baffe bali retire twabagabira ente ebyo nabikola bulungi olide ebitakoze bulungi yenge enkola ya wana Uganda bwekola ki
bwebera naye majority bisinga bikoze eki bikoze bulungi nnyo tukozeyo eminutu bali tuyambako ku masomero yes semiri tubale tumugaba okuyamba kubazimba okuyamba kubawa abawalimu bakateyamba bakateyamba tubakozeeko abalwadde tubakozeeko ekoboko tubawadde tubayambyeko dekolo eriyo muzikiti eriyo mbuzi eriyo ebintu bingi naye ekikulu ennyo omukutandika kyetutakola yali education education eno yatubeerera nzibu omugaga n'omwavu baka bafizi tuganyira nu tujja tugireka situjja kukola ki ijo gisobola bibiri niwaba amabanja waliwo atalina ebbanja nesudiri alina amabanja tugambe ebyo bibiri byo byebake bituviire situjja bisobola muntu yerwaneko naye tekitegeeza nti tetwabiviiramu ddala olwajja naga omwana agenda kukola bigezo bisembayo afuluma yunivasity kati omukolo otya oyo ngaomugamba kale tuzikuwoze oliziza naye tomulabako ate kubaza katoja agenda kukolaki ekyo nokireka nikiyita ebifanagana bwe bityo bibadde bingi naye ono mukama waffe ono gumulaba wamaaso amangi bwe yajja nibatuteerawo enkola ne Haji Matovu senior headmaster mumumanyi nagano singa tugenze mu masomero gano netugasaba scholarship fe ntunoonya abayizi bikolaki bwetutwala era byabaddemu abatute katuli mu bayizi bameka bali mu bisatu mu omu 301 abayizi House of Zaka bekola ki tuteekamu input ntono ya transport wanawano coordinatinga naye fees baliwo abatuwadde ki era nanyini masomero abo tubebaza ekyensonso suula ne department eyo nayo sebo ejja ginyweza eyongere okugenda mu maaso sebo ebyo byitukoze wa aukafu tulina aukafu tulina poloti enene ntinda erimu biliyoni ya siringi biliyoni tulina embirizi twasimbayo emiti ekibira tulina eka nga musanvu tulina wakufu ehoima mukibuga eriyo poloti bajja kuteekayo omuzigiti tulina ekyankwanzi tulina eka bbiri maybe kijja kuteekayo emiti then tulina poloti entebe road then tulina enyumba wakufu eya Haji Hassan Lutale ekibibi yo yagwa esigadde kuyingizamu bantu bakoleki so muwakufu tuli bulungi muwakufu tuli bulungi manyi zaka etambulira wamu naki newakufu ali abasiraamu singa bamanyi bali tuwadde wakufu mumanyi omuntu kyagenda okukaaba nga aliyo mu kabuli asanzayo ebirala agamba laula akhartani ajalan karim fa asaddaqa wa kun min asalihin nintwala zaka ninsaddaaka nimbeera muki tebagaa ninzirayo ninsaala ninzirayo ningende makka ninzirayo ninkusiiba obwo obusente obutono obwo bwebagamba alabi katonda nzizaayo nkole bino ekitegeeza bino byebiriko ki ekintu nomale mbagamba abasiraamu abagagga maximization the thawabu nga bo maximizinga amagoba maximizinga ki ate ne sadaka gyoba otaddeyo eyogenda nayo yegenda okukolerera boona obwakaaba katonda kitubbirako bubizi nolwekyo namwe abali wano mutandike mukole ki mutandike sadaka kama ya Dr. Kalisa bangi batandise ekitongole
Inshallah. Eja kusigarawo. Kasoji jamwebi. Kubera na ruda. Ne siyasa politics. Ebye bibiri gwe bijja. Wona wo biyingira by the way. Bitabulawo. Si wa House of Zakayo. Berate House of Zaka. Bibiri byoka. Neutrality. Bera mustakim. Oweleza abantu bonna. Aba kuna ruda. Ekyokubiri. Tuleta mja bufuzi. Tuleta moji. Ekintu kijja kutereera shallah ijja kutambula. Kuba betubadde nabo nga tukola. N'olwekyo enkola bagimanyi. Banjawulo. Buli muntu alina gyagwa, buli muntu alina ekibiina kye, buli muntu alina kiki. Tulina ambasada mulamba wuno, director wa sheria, asibye tai. Owulidde, ono asibye ali mu jjuba. Ono oba secretary general wa kibiina ki kiri eyo simanyi oli ali wawede naye bwe bajja wano byonna bisigalawa ku mulyango omulimu gwa Katonda ne gukola ki ne gutambula naye bwe muli bamawulire mwe tubadde tukyali banafu tugisomeseza bulungi naye seeka n'abaana basigaddewo nga nerukuta kisule kwali bajja nayo bagisomesa abantu ekole ki tuba tukyasomesa zaka kugee tusomeseza zaka myaka emeka munaana naye tusolooza less than 1% abaana damu si bavu namwe muli bakulembeze mubamanyi ate katobongereko ekyaki ekyawakutwaga katumala okugusa kino then tukole ki tutandike ekirala nam nshala ejja kubeerawo ate namuli bawalimu bano babuuza ngaabalaba nga dokita afulumye mu Uganda agenze ewero mu nsi endala dokita mu Uganda mwali era ne muzaka mwali era ne mukusomesa mwali nolwekyo tujja kuba ffenna ebyokusomesa tutambulenga nabyo temweraliikirya nnyo mu ekyo wabula awumudde mulimu guno naye tannawumula kuweereza awumudde ofiisi nawumula buweereza kasubye ekijja kubanga twongerako ngenda kukkiriza item bbiri emu ya madamu Fauzi ono endala ya manager obugambo ngenda kusitebo nga tulinawo nekyemisana ngenda kubanga tulya dokita yategese Alors, c'est notre guise. ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين سيو مكادو في دكتور تشوري أمباسادا مكادو في شيخ يوسف إيسا بيكواسو مكادو في شيخ محمد سيبو غاو تشباتي دكتور أنس عبد النور كاريسا وباستاف وواهاوس أوف زكا بنما وليدي نمو أبواري مو abakunganya onda ku rwa lero kunda kunuru byafayo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh tubaza Allah subhanahu wa ta'ala atwado obwangazi era atusobosezza okubeera ono lunaku rwa lero ne tusobola okubeera nga tusobodde okulaba ebyafayo ng'obukulembeze bujjulukuka okuva wa mukama waffe Dr. Anas Abdul Nur Kaliisa ninga muzakata vuddemu wabula awumudde obukozi obwa buli lunaku nga babaddenga jja
sebo tukwebaza olw'obuweereza bw'okoze n'okubeera nga obadde nga otulungamya n'okutusomesa ebitali bimu mu management ne mu zaka. Tukuba obukakafu nti nga tuyambibwako bakama baffe aba board House of Zaka tujja gitambuza bulungi nnyo ku systems z'otaddewo kwe tujja okutambulira era n'ebyotukuutidde byonna tubiwulidde era tujja bitambulirako tusobole okulaba nga omulimu guno ogutambula nga ogenda mu maaso kubanga omulimu guno fenna tukkaanya bulungi nnyo tukwa Allah subhanahu wataala. Siina nnyo bingi bisingako awo okujjako okwongera okuwa obukakafu nti tobeera mweraliikirivu n'omulundi n'ogumu. Ttiimu gy'olina ogimanyi ttiimu y'amaanyi ne board eyabakama baffe nayo kimanyi y'amaanyi nnyo. N'olwekyo abawi baffe abazaka tewaliiwo nsonga yonna ebeeraliikiriza omulimu guno ogwa zaka kujja kutambula nga gutambulira mu mbeera ey'obwerufu era embeera eri mu ku musingi omulungi era omutuufu. Kulwa abakozi aba House of Zaka nga akalabo akakusiima kkiriza kukwasi ekirabo kino okitiike mu ddiiro osobole okulabirako omulimu omulungi gw'okoze era nga bwomumanyi tolisikoola n'ekitabo kino ogende osobole okubeera nga oyongera okukisoma. Ekitabo kino kitabo kya saba Allah subhanahu wataala akuteekeremu baraka mu byonna byogenda okukola ate era tusigale nga tukyatambula bumu ogende maaso okubeera nga nejo n'obulaze yonna osigale ngaoli ambassador wa House of Zaka osobole okubeera nga ekigambo kya Allah subhanahu wataala kitambula nga kigenda mu maaso era tujja kubanga tugenda mu maaso n'okubeera nga tukwebuuzaako nga bw'obadde ng'otusomesa watu wena omukisa nti abasinga obungi wano fena tuli bayizibo tujja kugenda mu maaso n'okubeera nga tukwebuuzaako tunabanga tusikatidde era tukusuubira nti otunaakuyitira wonna ojja kubeera ng'osobola okubeera ng'oyanguwa osobole omulimu guno okubeera nga tugutambuza. Akasoko kali ngati bakomyawo abakozi ba House of Zaka era bamusiimye House of Zaka na kuzo mwezi zino nga 10 bijja kusigala nga byavaayo byali n'eri abakozi ne House of Zaka okufaaliza wamu bijja musaba akwate ne Dr. Kisule basale akekyeyo kulwa abakozi ba House of Zaka nga Allahu Akbar Allahu Akbar. Allahu Akbar. Alhamdulillah. Kirabe ekyo akitugabudde. Masha Allah. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum. Bangambe katembu koye.